Mare okuba giza na olubugo lwa kakadde kalamba abuno waka bufudde ewa honorable Ssemamala Richard Bukoto Central akuba giza na kakadde kalamba ofisi ya mayor Lubaga Division Council omukulu mberaze Zaki Maula akuba giza abenju a Tuina obubaka obuvudde ewa Henry Rubwama ne family okuva Kololo Prince Charles Drive bakubagiza ab'ennyumba ya Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere ab'embuga y'omutaka Kaakika Mbegera e Katende nabo basaasidde n'obubaka bwa 6,000 amabugo. Brothers of Christian Instructions, baziise n'olubugo lwa 220 ng'obubaka buwereddwayo buteereddwako omukono gwa Brother Cassio Kaizire, Provincial Superior, Saint Donozio Nkumba Kigero, nabo bakubagiza ne misa za 220. Uganda Catholic Management and Training Institute, Bawadde, ebitambiro bya misa bya